kubeera nga tusika enfuli zaffe ne zibeera nga ziwera. Abawala abasinga musika enfuli zammwe naye temumanyi engeri ya kubeera nga mukikolamu. Ate ebiseera ebisinga kati ennaku zino ojja kutya okubuuza mukyala munno oba mukwano gwo kubanga mwenna muli bakulu. Naye ate bw'onoobeera obadde ofunye gw'obuuza n'akubuulira ajja kukubuulira ebyo by'oyinza okukozesa ebisobola okubeera nga zireetera enfuli z'okubeera nga ziwera mangu. N'osika enfuli ne zibeera nga zibikka omukira gw'omusajja nti bw'abeera ng'abadde akuyingidde osobola n'okumumiimako kubanga enfuli ezo zikwata. Naye ne weesanga oli ng'ogutuli gwonna guli guti ng'olaba bulabibbwa. Bakyala mweddeko byenkuleetedde biyanguya okubeera ng'enfuli zo zikola ki? Ziwera mangu. Era bino by'ogenda okubeera ng'okozesa ng'oggyeko by'olabaawo waggulu okuli akayaayaana, nabbugira, kuliko kutukumu, kuliko namirembe. Ngenda kubeera nga nkubeera n'ebirala by'ogenda okubeera ng'ate okozesa. Kati by'oyinza okubeera ng'oyongerako okubeera ng'okozesa bye bino. Obadde okimanyi nti n'enfuufu yennyini osobola okubeera nga ogikozesa? Obadde okimanyi nti ne kafumbe ono gwe tutera okwekuuta nga olina oluwumu? Anaabeera tamutegedde onoobeera ojja mu WhatsApp ne mbeera nga mukulaga. Kafumbe ono gwe tukozesa okubeera nga tukuuta. Ekikola ekyo kyakulamu nga bw'olaba amalagala naye lwakubako katono nga bw'olaba nti kano tekali mu foomu yakyo naye nga kaagala nnyo okwefaananyiriza. Kakafumbe batera okukakuusa abalina oluwumu. Era ebuntu obwo obeera obadde obukunyizza bwagala okwefaananyamukko nga wewandirabye ssere, bw'obeera ssere omukunyizza, kale eyo ebeera bw'etyo. Ebintu bino bisobola okubeera nga bikuyambako okubeera ng'okola ki? Ng'ate okunyisa. So kibeera kirungi bw'obeera eddagala ly'olifunye n'osooka bw'oba osobodde okubeera nga oliteekako kuba mazzi agabuguma n'olibugumya oliteekako mazzi agookya then n'oliggyamu awo n'okunywa okubeera ng'oggyeeko bicaafu biri. Bw'okunya then awo n'obeera ng'okola ki? Nga ogezaako okubeera nga ozisika. Ngenda kubeera nga nkutwala mu paati y'okubeera nga osika. Oyinza okumbuuza kkojja bitwalira bbanga ki? Kisinziira buli omu alina omubiri gwe wabula olina kubeera nga okola buli lunaku paka lw'ofunamu enkyukakyuka. Naye kyennyinza okugamba nti bino bikolerawo ebyo bye nkuwadde. Then tulina enfuufu. Asobola okubeera ng'okozesa enfuufu gye s'okwata mu katini. Tugenda kati mu paati y'okubeera nga tukola ki? Nga tusika. Tuula mbeere nga nkulaga olabe engalo ki z'olina okubeera ng'okozesa. Tugenda tandikira ku lugalo luno ne luno z'engalo 3. Ne wano tulina ziizo 3 then ozikwata ne zibeera bwe ziti. Ndowooza oziraba. Then bw'ozikwata by the way oyinza okugamba kojja nze ngenda kulaba nti enfuli gye ziri. Ojja kubulaba era ojja kufuna mirayo otuule bulungi nnyo. Ojja bulaba bubeerayo eno munda bwe bubeera nga buno bwe bukyala bwo eyo space gy'olabawo awo. Then ojja bulaba eno munda eno mu mpataanye kuno kungulu kuno bwe kuti. Ojja kubeera ng'obulaba. Then waggulu ke kajanjaalo kaffe nako era ogezaako okubeera ng'okasikasika. Kaakati tugenda kutandika n'okubeera nti okwata bbiri obukwata buba butonotono naye okwata mpola mpola n'obeera ng'okola ki? Ng'osika. Era mu kusika osika ozaawa wansi. Obukwata n'engalo zo zino nga bw'obukutte bw'olaba ntandika okubeera ng'osika mpola mpola. Oba okitegeera tokola bw'oti. Wabula osika mpola mpola nga bw'ozza wansi. Oba okiraba? Nga bw'ozza wansi mpola mpola bw'otyo. Then oyinza okugamba ngenda kukozesa omukono gumu nsikeemu ku emu. Osobola okukakwata n'obeera kuno olemezaako omukono naye nga tosika. Then n'okwata kano k'okutteyo eri n'obugalo bw'obwo 3. Jjukira buno we twagambye. Obulaba ndowooza. Zino 2 zigwa wansi then buno n'obukwata n'obeera ng'obukwata ku katini kuli n'obeera ng'osika. Osobola okusika emu bw'otyo mpola mpola ng'ate bw'okola ki? Bw'olaba. Bw'omaliriza osobola n'okudda ku eno naye n'ogikwata n'obeera ng'okola ki? Nga naye osika mpola mpola bw'otyo. Osika ozza wansi ng'ate bw'olaba
okiwamu eddakiika z'okiwadde then n'omanya nti olwo olunaku luwedde n'enkeera ojja kikola. Osobola okikola ennyo ku budde obwo obw'emisana bubeera bulungi. Lwaki musika enfuli? Enfuli ezo mulina okuzisika kubanga abasajja bazaagala. Kikuweesa ekitiibwa ggwe nga ggwe. Ofuna ebbugumu oli tobeera ng'olina kituli ng'omuntu agenda bugenza ati wabula alina ebintu ebimukwata. Kyova olaba nti abasajja abamu balwawo okumala kubanga temulina bijinji bikola ki bikwata. Tosobola kumenya musajja nga mu butuufu tolina nfuli kubanga zikuyambako okubeera nga zibika omukira mu buki bw'omwagalwawo. Ate n'obwagazi bubeera bungi singa obanga enfuli wazisika kubanga oli bw'akwata omukira guno n'abeera nga aguyisa ku ngulu ati mu butuufu owulirira ddala ng'akola ki ng'owoomerwa. So bakyala musike enfuli abasajja bazaagala zijja kubeera nga zikuyambako. So ebyo byenyinza okubeera nga nkuwa nkugambye enfuufu nayo nnungi. Okwatamu katini then n'obeera ng'okola ki ng'okozesa enfuufu kafumbe. Ebyo yebisinga okubeera nga bikola ki nga byongeza mangu enfuli bw'obeera obadde ogezezaako okubeera ng'okola ki ng'ozikozesa. So tugambye tukozesa engalo zaffe 3 nga bw'oziraba ne kuno 3 n'obukwata n'otandika okubeera ng'okola ki ng'osika mpola mpola. Ogenda kubeera ng'ombulirayo ekikolo ki then mpozi n'abalina obuwundo nti bw'obeera obadde okozesezza ensaano yaako nayo eyanguya mangu okubeera nga enfuli zo zikola ki ziwera mu bwangu. So gwe tolowooza nti ebintu ebimeremenya nti bye bigenda okwanguya okubeera nga bisika enfuli. Nedda. Kuba oyinza okugamba nze ngenda kukozesa bi oyiro. Yes, osobola okubikozesa naye birwawo. Olina kukozesa bintu bwe bityo oba okitegeera. Nakugambye tulina enfuufu, tulina kafumbe, nabbugira, kayaayaana, kutukumu, namirembe. Ebikolo ebyo naawe osobola okunnyongerayo ebirala. Then oyinza okumbuuza ate kojjaffe edda abaakozesanga bino ebitengotengo. Ebitengotengo ebyo munnange bisiiwa mbu. Bakimanyiko mujja tugambako mu comment section naye bisiiwa mbu kyolaba nti bakyakola ki tebakyabikozesa. So ebintu bino osobola okubikozesa wonna wooli. Okusinziira wooli ng'oyagala okubeera nga enfuli zo zikola ki nga zigejja. Kuba kati gwe kitwale ng'olina ebifuli byo. Kati mulimu n'abaziina nga asobola n'ozisiba olulengo nga ddooko n'asiba ati nga bw'olaba. Oba okitegeera kitegeeza aba yabisika ng'ebintu bye byakola ki ebintu bye byawera. Kakati naawe ky'ogenda okunkolera obusika akirisi osikayokko. Olaba binene ebiseera ebibiri ebisooka akirisi ng'olinayo bwe buti obuseera buno 1 2 ng'olina ebiseera ebyo 1 2 ng'olinayo obwo n'omanya nti akirisi bubika omwagalwawo bw'abeera abadde akuyingidde then kiyamba. Tubusike nga nammwe abasajja abali eyo kano nsembayo nako bw'omaliriza okubeera ate wano nabo bonna yabikola. Bw'omaliriza okubeera ng'omuzina ng'omumaliddemu obanga onaatera okubeera ng'omala ebiseera ebisinga bw'obeera obadde osobola okwatako kuba oyingira munda n'owulira ng'obuwagazi bungi then fulumako ebbali kwata obufuli obwo obeere ng'omuyambako mpola mpola. Busike mpola mpola bijja kubeera nga bukuyambako okubeera nga bukola ki nga buwera. Tubayambengako. Jjukira bwe babeera nga babadde bakuzina ate zino zituuka ekiseera ne zizimba. Bwe zizimba kitegeeza bw'okozesa kyansi eyo ziba zisobola okubeera nga zikola ki nga ziwera eri akisobola n'eri omukyala ng'abadde akyagadde. Omuyambako okubukwata n'obeera ng'okola ki ng'ozisika mpola mpola kijja kubeera nga kibayambako. Kojja ntambye si muto siba bulungi nkwagala nnyo. Vidiyo tugirayikinge tugisharinge ebeere ng'etuukako ate awalala. Alina ky'obuuza enamba y'essimu ojja kugisaba mu comment section okubeera ng'oyongera okwogerako nange ku nsonga eyo.